abatuuze ku kyalo bubali ya mugombola y'ekigandaalo mu district ya Mayuge bagudde mu ekyekango omusajja bwakakanye ku baana babiri baazala n'abatuga n'abatta oluvannyuma naye ne yeetuga. Sadamu Igaga yeye tuzenga na abana batuze kuliko omulenzi ategere kiseke lya Akram w'emyaka omukaaga n'omuwala w'emyaka omunana ategere kiseke lya Angel. Zabina namutamba nga ono mwanyina w'omugenzi anyonyodde nti kimubuuseeko bwakedde okugenda okulamusa ku mwanyina namusanga nga aleebeetera ku mugwa munda mu nju. Nzo luvire eno beza nga nti abali munda olwo mudde okukuikula kateni okukuikula nti kateni ngamba ono omusajja akoze ki yeetuze we mwene nga yeetuze naalumuka bulumuke zanga nti nti aliyo n'abaana be kikunto embeire nja mu nnimiro omusajja era avaeyo n'abaana ku booda. Hassan Igemeyisa, ssentebe w'ekyalo Bubalya, agambye nti mukyala w'omugenzi abadde yanobera ku kyalo Naluwere mu disitulikiti y'e Bugiri era omusajja y'abadde abeera n'abaana abo. Nfunye ekikangabwa, naye ndi awo kenkubirwa akasimu, abamu ku batuuze bange, yeetuze yatuga n'abaana, abaana abaali babiri, omuwala n'omulenzi, njira olumuka otuukawo, nga sincere yeetuze. Yeena awo n'atwala obuvunaanyizibwa, informing a police, instance ekigandaalo. Osi tense nini osi saidi basi tukila wabaida wana wajiro tuka kusaidi ngane chitu. Yomudumizi wa polisi osi station wa polisi ya Mayuge Ronald Tumwebazi agami eti obutaba nkumakabwa yonge denyo mchitundu echo. Tubofune mbele panana weti tekete kweta akisakuta mwana wu obo mwana wu mwana wa mkazi ugu wa muwasa na ye tuwewa lewe nte vikorachi ezi panana wezi mwuri lawa tata atebo ufuno vizivune umutu tuki lawa office ndarezo buyinza eriye cyarestanya LC eriye cyarestanya n'abacyara so mukoje cyo office z'koreki tuyambe namuzi bayambe kizivunyo kora bangose umwana ubwo wezarira. Abamu ku balondole ebyenjigiriza abasomesa ne banyini masomero mu ggwanga bakubye bituli mu teekateeka ya gavumenti y'okuddamu okugulawo amasomero esuubirwa mu mwezi ogw'ekkumi. Gavumenti yasuubira okuddamu okugulawo amasomero wabula ku mulundi guno eyagala kutandika n'ebibiina ebya wansi okuli primary esooka eyokubiri n'eyokusatu kubanga bano bamaze ekiseera kinene ddala nga bali waka batudde ate nga tebeetaaga kubagema. Ebibiina nga primary y'omukaaga ku mutendera gwa primary bye bisuubira okuddamu okulowoozebwako okufuna abaana abanaagenda mu kibiina eky'omusanvu abanaatuula omwaka guno. Okusinziira ku nteekateeka ya ministry evunaanyizibwa ku byenjigiriza abayizi abali mu siniya esooka siniya eyokubiri n'eyokusatu bye basuubira okusookerwako. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abasomesa mu ggwanga ekya UNATU Philbert Bates Baguma agambye nti gavumenti enteekateeka gy'eriko eyongera kutta busi byanjigiriza bya kuno era n'asaba nti ekkiriza abayizi bonna ebayite lumu okuddayo ku masomero okusinga okubatwala mbiwago. Gavumenti kyeyandikoze ku runo kwe kuleetawo entegeka ya kukula wa masomero muyizi na agenda yu batu gamba ntibetaga basomesa bagemebwe nabo ababera mu masomero n'abayizi ab'emyaka 18 kudawa guru badyoke bagule wa masomero ne jebali era babera nga bayinteractinga n'abantu bwogenda mu butale jebali bwogenda mu shopping malls abayizi jebali mu bu trading centers abayizi jebali n'olwekyo okubaleke waka sidagala bandi guddewo buli muyizi n'agenda mu somero byone byetaagibwa okukolebwa nitubikola nga bali mu somero. Dominic Nanyini ssaabawandiisi w'ekibiina ekigatta abasomesa ku mutendera gwa nasale ne primary agambye nti enteekateeka eno egenda kwongera bwavu mu masomero era mangi gaakwongera okutwalibwa banka ezabawola ensimbi kubanga baba beetaaga ensimbi nnyingi okuyimirizawo amasomero ago. Propose eyo teyina wejja kuyambi wankubadde mawulire malungi eribuire masomero aba abaana tebasobola kutusobozesa kutambuza bajeti bw'ogattako n'amabanja ga banka n'okusomozebwa okulala bannannyini masomero kwe bayitamu mu kiseera kino P1, P2 ne P3 nga buli kilasi yalimu abaana 10. Kongo Kironde Mike akulira amasomero g'obwannannyini aga gavumenti amasomero ag'obwannannyini agambye nti gavumenti ya kuno erina okufaayo ku kusoomoozebwa kw'amasomero n'okuteekawo n'okusalawo mu ngeri esaanidde ng'esoose kwebuuza ku bakwatibwako ensonga. Na nteekateeka eyo nga bw'eri yokka okutunuulira abaana ba primary bokka ko ky'okubeera nti gavumenti etandise okulowooza ku ky'okugulawo amasomero kirungi era tukyebaza naffe tujja kuwabula nti tunuulira
ku primary level tunayo class ziri nya ezitanaba kumala ko mwaka P1, P2, P3 ne P6 kati P1, P2, P3 uwa waita echo chiboke lena tino msecondary oinayo S1, S2 S3 ne S5 chigeza ntikusu tetu inawa candidate class nendoze nteka teke ino kubange vayo nge tunuli de group sezozo ino kulabanga okuva katukutuka January nga habana wabasomi ne bafuluma ne bafao so wukuteka teka omwako ugudako nga habana wana basoma wabula minister mbezo webyenjigirize ebisokerwako Dr. Joyce Moriko Kaduchu agamye nteka teke no tenaka kasiba kabineti era bachebuza. We have a comprehensive strategic plan, which plan involves very many stakeholders. We consulted broadly and widely, and we look at the epidemiological status of the COVID-19, and we look at how events are moving. According to science, it's not advisable to open full swing. We cannot open every class, but we need to move in a phased manner, meaning that you candidate class at one time, after that you have another class, after that probably you get few classes. Other option, we are looking at a double shift method, where you have one class in the morning, another class in the afternoon, but the final position has not yet been communicated. Polisi mu disitulikiti ya Kole ekutte abantu basatu abavunaanibwa ogw'okubulankanya ensimbi ez'emyoga ezaweebwa disitulikiti eyo. Omwogezi wa polisi mu bendobendo lya North Yoga Jimmy Patrick Okema agambye nti abakwate kuliko Ole Charles Omingi Robert Charles wamune Owori Alfred nga bano babulankanya obukadde bw'ensimbi z'emyoga 9.5 zibalina okugabira ebibiina by'abantu ebikola emyoga. Jimmy Patrick Okema agamye nti bano genda kusomweza 29 mwezi ogwokusatu bagenda mu banka y'ebyobusubuzi ya Opportunity mu kibuga Lila ne bajjayo bukadde 3.5 zibalina okugabira ebibiina by'emyoga wabula batuusako bukadde 2.5 bwokka. Jimmy Patrick Okema agamye nti fayiro y'emisango egivunaanibwa bakulu bano ewedde okukolwako. This is in connection to failing to account 9.5 million shillings meant for Imyoga. It's alleged that on the 29th of March 2021, they went to Opportunity Bank, Lira branch, and withdrew 35 million shillings, but they only declared 25.5 million, of which they gave Adieda local leader circles 15 million, Bara elected leaders 10.5, and now they could not account for the 9.5, where other group members also never got that money. So a case was opened on the 14th of August. This follows a meeting that was called by the area member of parliament, and the meeting I think went in hours because there are a lot of confrontation here and there. So that is how the allegation came. And kubakwate bano kwe kuli ne district commercial officer wa district eno polisi gwerumiriza nti buli kibiina ky'emyoga okukiwa ensimbi abadde asooka kukijjako ekyojja mu miro kya bukadde bonabuna okukola ku nsonga zaakyo. Jimmy Patrick Okema agambye nti omukulu ono abantu bangi abeegattira mu bibiina by'emyoga babadde bamwemulugunyako nti atondawo n'ebibiina eby'ekimpatiira n'abiteekamu ensimbi oluvannyuma n'azirya. Including the district commercial officer who was also demanding for a kickback of 4 million each from any withdrawal made. So their files are being compiled, and however, I'm told yesterday they met with the district leaders. They wanted to amnize and see how these people can refund back that money. However, for us as police, we'll compile our file and submit to resident senior state attorney for legal advice. Like if they give, let's say that the 15 million which was given to Adieda local leader Sarkoz, he wants some kickback. That is bribery, not so. 4 million each per group. I think MPs and our RDCs now fail to understand the tricks. Kino kijjidde mu kiseera ng'abaka ba Paalamenti bangi kye bagi bazuula evvulugu atoogereke ka yeetobeka mu nteekateeka y'emyoga nga n'ebibiina ebimu byakimpatiira naddala ng'ate awalala abantu abaafuna ensimbi ezo baazirya dda nga bamanyi nti pulezidenti yali ebebasalo akalulu ke bamuwa mu kulonda okuyise. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebwa. Kimenya mateeka omuntu okwonoona ebintu by'omulala mu bugendelevu nga munnamateeka Sara Nakasiita bw'annyonnyola. Era bw'otunuulira akawaayiro 335 akasooka ak'amateeka ge bayita Penal Code Act kagamba nti omuntu yenna yenna ayonoona ebintu bya munne mu bugendelevu avunaanibwa mu mateeka era nga ekibonerezo kya myaka 2.
sanji zino tulaba embere eno nga bantu bono n'ebintu byabannaabwe naddala ku ttaka kiriko kyange n'atemaatema ebintu naye omuntu yenna yenna afuna obuzibu obwo waddembe okwekubira enduulu ku poliisi era omusango ne gugenda maaso ebintu ebibalibwa malicious damage ebintu byoyonoona ne bakuvunaana mwe muli okwonoona okujja n'overyo olw'okuba olina obusungu n'omenya ennyumba ya munno no noteme emiti mu nnimiro noteme ebitooke eyo yenene ebaliwa nga malicious damage to property. Bameya b'eggombolola mu kibuga Kampala batabukidde ekitongole ekiddukanya ekibuga ekya KCCA olw'okukkiriza kampuni ya Seven Hills okuyoola kasasiro mu ggombolola zaabwe nga tebategeezeddwako nga bwe kirambikiddwa mu tteeka erifuga Kampala. Kampuni ya Seven Hills yaweereddwa olukusa okutandika okuyoola kasasiro n'okugogola emyala mu bitundu bya Kampala ng'egattibwa ku kampuni endala esangiddwa mu mulimu guno ng'ekolera ku kiragiro kyakulira KCCA Dorothy Kisaka. Wabula meya w'eggombolola y'e Makindye Ali Kasirye Nganda Mulyanyama agambye nti KCCA yakoze ensobi yennyini okukkiriza kampuni ya Seven Hills okuyoola kasasiro ng'abakulembeze b'eggombolola abalonde tebategeezeddwako. Nfunye okwemulugu olw'abakozi abeera enguudo oba abagogola emyala ne bajja bakuba abo abakozi ababaddewo nga basima beeyita ba top hero bambala engoye za green oba t-shirt naye ng'etteeka lye twakakyusa mu paliyamenti liwa amagombolola obuyinza okwewandiikira ba casual bara okugogola emyala okwera nze nalisuubidde nti n'emirimu egitali professional tetwalireese beebunaayira nze nalirowoozezza nti bakyamaani baffe bitundu okuva e Makindye ab'e Nakawa Lubaga Central balikomendinge ne bakansala ewa tawuni kiraka tawuni kiraka atulule bantu abo babawa emirimu nga bafudde mubitundu okusinga okulaba obulabi abantu nga bakola emirimu. Yemeya wa Nakawa Division Paul Mugambe agamye nti vurugwa yetobese mu ngeri kampuni eziwola kasasiro gyeziwebwamu emirimu yandiviirako enteekateeka ya KCCA okuyonja ekibuga Kampala okugootaana ennyo. Kampuni eziwola kasasiro mu kitundu kyange sizimanyi akisale tewali yalaze nanneyanjulira sizimanyi tetwagala kulaba nti abantu baffe mu kitundu naddala abavubuka be bakwasibwa omulimu ogwo mu biruka yenyini gye bavaamu kubanga kampani ezo tuwulira ezimu tezibana mu Nakawa actually ezo nando za tezibana mu Nakawa. Wabula avunaanyizibwa kulondoola obuyonjo mu Kampala mu KCCA Nagayisanula agambye nti kampuni eno ya Seven Hills eyambyeko mu kuzzaawo emirembe mu kibuga kubanga abavubuka beekozesa yabajja ku nguudo. Naddala nga bitundu bya Sidamusi bwayise na Tete n'ebitundu ebirala Makerere Sirieo Kaleerwe n'ebitundu ebirala amasiga bajjuli naye abavubuka ba Seven Hills bano baavaayo okujja okutuyambako nga ffe KCCA okutukwatizaako era abavubuka bano tubeebaza beebale nnyo beebalira eddala nti bukyanga bavaayo era ekibuga essaawa zino kiri wadde yaddekaawo. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basapama nga klabu za ligi abinywera ya Uganda Premier League zeetekeratekera sizoni ijja ey'omwaka 2022-2023. Klabu ya KCCFC yeyongedde amaanyi mu nteekateekezo okugumisa ttiimu yaayo n'abazannyi abapya ekansizza omuzibizi Geoffrey Waswa ku ndagaano ya myaka ebiri. Geoffrey Waswa okugenda mu KCCA awa amawulire gaasooka kulaga nti yali akkiriziganyizza ne URA okubeegattako kyokka enteekateeka eno yagudde butaka. Ono mu kiseera kino tabadde na klabu yonna oluvannyuma lw'endagaano y'okugwako ne AS Villa Jogosalo ng'enkomerero ya sizoni ewedde ng'ebbanga eddene yalimala ne klabu ya Vipers gye yatandikira omupiira gwe mu sizoni ya 2015-16. Ono mu KCCA yeegase ku bazannyi abalala abaaguliddwa okuli Brian Majwega, Yasa Mugerwa, Usama Arafat ne Emmanuel Waswa abaakagulibwa. Fufa kakano yakakasizza nti ligi ya binywera ya Uganda Premier League sizoni ejja egenda kutandika nga 15 omwezi ogw'ekumi ng'Express bebanata megwa ba sizoni ewedde. Ebyo nga biri bityo, klabu ya Arsenal ya Bungereza ikirisikanyiza ne klabu ya Sheffield United okukansa omukwasi wa goro Aaron Ramsley ku nsimbi obukadde bwa pound 24 nga ono agenda kudambigira bya Bernard Leno omutendesi wa Arsenal Mike Arteta gwagamba nti yakubye Arsenal ennaku zino. Mu ngeri emu Arsenal ekanyiza ne klabu ya Real Madrid ya Spain okukansa omuwutanyi Martin
Odegaard kuhusimbi wakade wa pangu ni makumi ya satu. Amawuliro okuva ebweruwe gwanga. Abakambu wa Talibani abawambye obuyinza mu nsi ya Afghanistan obudde butandise okubaddugalirira government ya Amerika n'ebitongole by'ensimbi by'ensi yonna bitadde envumbo kwa akawunti za government okukugira abajambula bano okukwata ku nsimbi z'eggwanga. Amawulire amasuge twakafuna gagama nti Amerika ekozesezza obwangu obw'ekitalo okuggalawo akawunti zonna omubadde muyisibwa obuyambi obugenda mu Afghanistan nga akawunti ezo ziri mu banka ze Bulaaya. Okumala emyaka 30 n'okusoba, Afghanistan imiriddewo ku buvujjirizi obuva mu mawanga amalala era Amerika n'amawanga ga Bulaaya bibadde bisinga okuwanirira ebyenfuna by'ensi eyo. Mu kiro ekikeesezza olwaleero ekitongole ky'ensi yonna eky'ebyensimbi ekiyitibwa International Monetary Fund kirangiridde nti kiyimirizza obuyambi bwonna obadde buweerezebwa mu Afghanistan olw'embeera eyazzeewo gye bateekakasa. Ebitongole ebirala ebibadde bivujjirira Afghanistan nabyo bisaze ku buyambi era embeera bw'etuuse wano buli munnansi wa Afghanistan afunye amawulire gano n'akulukusa amaziga. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gagano. Mu mawulire ag'empona, omuyizi abadde asomerera obusawo bwa dokita agenze mu kkomera yeebake ebbanga lya myaka 3 kkooti emusingisizza ogw'okutta amakovu. Omuyizi ono abadde asomera mu Hong Kong Polytechnic University okukwatibwa kyavudde ku katambi akabunye emitimbagano mu nsi eyo nga mwana mulenzi oyo akutte saketi y'omunnyo agenda mamirira ku kkovu. Amawulire gategeezezza nti omuvubuka oyo w'emyaka 26 takulakanira ddala na makovu era ku mukatambi kano yawulikise nga yeewaana nti ye buli kovu alyagaliza magombe nga mukatambi ak'omunnyo yaguyiye ku makovu asatu. Kkooti esazeewo okusinziira ku tteeka erifuga obutonde nti buli kovu lye yasse bagenda kumusiba omwaka gumugumu gy'emyaka 3 atanzibwe ne dola za Amerika 225,000 mu lukaaga. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Abatuuze ku kyalo obubalya mu ggombolola y'ekigandaalo mu disitulikiti y'e Mayuge baguddemu ekyekango. Omusajja wakakkanye ku baana babiri baazaala n'abatugana abatta oluvannyuma naye ne yeetuga. Abamu ku balondoola ebyenjigiriza abasomesa ne bannyini masomero bakubye ebituli mu nteekateeka ya gavumenti y'okuddamu okugula amasomero mu biwagu nga mu kino gavumenti yeesuubira nti egenda kutandika n'ebibiina ebya wansi okuli primary esooka ey'okubiri n'ey'okusatu wamu ne siniya esooka ey'okubiri n'ey'okusatu nga kino abakulu bagamba nti kigenda kuleetawo akatuubagiro akalala mu byenjigiriza ne basaba minisitule esooka yeebuuze mu ngeri esingako. Poliisi mu disitulikiti ya Kole ekutte abantu basatu nga bonna bavunaanibwa gwa kubulankanya nsimbi ez'emyoga ezaweebwa disitulikiti eyo. Abakambwe abatalibani abawambye obuyinza mu Afghanistan obudde butandise okubaddugalirira gavumenti ya Amerika n'ebitongole by'ensi yonna bikozesezza obwangu obw'ekitalo bitadde envumbo ku akawunti za gavumenti okukugira abajambula bano okukwata ku nsimbi z'eggwanga. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM y'obujjajja, nze Joshua Musasi Nsubuga agunde gundo omuterega.